egyeryayo pdf liwadi emirambo gy'abantu abatemuddwa mu kiro ekyakeseziolomukala lwawi ky ewedde ng'olunaku lwaleero abeeŋara za puliveti rinamatovu okuva emasaka baddukidde omulamo gw'omuntu waabwe omugenzi abaddi n'abaana basat nga kuliko n'omuto ob'emyaka ebiri 5a babadde babeera ne maamawe masaka ano abadde alinawo kakamei en akuliira enkambi yebombo brigadi ya useni adaayo akula emirimu enteekateka zkuwaba eŋŋanda z'abagenzi emiramu gino ng'agibakwasiriza mu ggwanikera eddwali ryenkambi ey'ebbombo brigdi yadayo gedde ku nteekateeka zona ezikoleddwe gye omuli okuwafamiri z'abantu banoensim obukade bubibiri emia15olkuzokuziika okugula sanduuko okusomisa abaana babagenzi nyebirala bari rana ne a de konti ambalaga ga yana ko su kowa kobu da kogari na na ba ne kweta ya yes because soldiers are not prisoners talk time must be locked in their houses after work is free to go out and mix up with you people yeah? so what freedom do they need again omujasidoki mu kire ekyakesiz lunau olmuaga olwa ssabiti yewre kukyl kinyyakua bant13ol5 nga babiri yabatta nibakazi aabwe nga yabasingamu kabbala kamu majekingonaye yamutta namuls abanebabiri oklin omuwere ebyongo bitadde ku bali waliwo abaana babiri ababbidwa ku basendebawe ku kyalkireka bira ekisangiwa muwk ababidwakli1 mutpk 6u n primary skool ebirana dynkaiwarhm

nembagamba nga mugendayo mba ti mutuukayo mutya titujja kuyitaano omu tawuni tugende koazia transipoti muulinanaatutera otusaagasaaga naboobedi wow. lutale ne habert kavumu gulino guliino ku tv